Now, abasajja bayitibwa mu America ne batandika ogenda maso n'okuba nti bakola bombing and sabotage campaign. Tukube enfo zonna, jukira nti bali mu race. Omuntu kubasinga okweraliikira mu Russia naye nga leta bamutenya kubanga mu kaseera kubaali bakolagana. Kati nga balina okuteeka eriisa ejjoji ku Japan ne German mu biseera ebyo. Ne balonkinga kye baatuuma bombing and sabotage campaign. Tukube enfo ze bakozesa oba tubazoganye tubataataganye sabotaging. Nga bw'olaba ekigenda maaso kaakati wakati w'ensi Isirayiri n'ensi Iran nti Abaisirayiri balina mission nga bakozesa ebitongole byabwe ebyabambega Shin Bet nga bakozesa Mossad n'ebitongole ebirala balina ebintu bibiri bye bakola. In fact osobola obigeraageranya ku kino ekyali kikulu bwa America mu biseera biri bakola bombing oba kalwesa okiyita assassination and sabotaging. Nti Israeli ageza kukunonya bakagezi mu nyumba ba Iran yonna gye bali bwaba bagwikiriza bakuba abati era muli ago batta jojuzedde nga Israeli tasobola kukikiriza nti akiri mabega. Era twabagamba nti Iran abaayo bakuuma butiribiri beroza nti bajja kugiyamba okutuuka ku kkula ly'eggwanga erina nuclear. Kati Israeli ngojjeeko ekyo balina ne sabotage campaign gye baliko. Sabotage campaign eri etya? Nti katubataataganye bwe babeera balina babadde batuuse waakiri badde emabega. Bw'oba ogoberera bulungi amawulire okimanyi nti wabaddewo nuclear plants Iran mwekulaakulanyiza uranium yo gwegamba nti ekolamu masannyalaze. Ebifo ebyo ebizze bikwata omuliro from nowhere Iran ne balagamba nti plant yaffe yeegundi yakutta omuliro eye Natanz eyawa ekutta omuliro nga tebamanyi gwekumye gutya. Era ebiseera ebisinga basooka kulowooza nti oyo Omuyisirayiri kati bakola bo babadde bakola assassination and sabotage. Okiwulira aba Iran Israeli kibadde egezaako okukola ekikola lwaki Iran tafuna nuclear. Kati tekizze buzzi mulundi guno America akikolako nga tayagala Japan afune nuclear first nga tayagala German kubanga mwanga gonnago gali hostile eri America nga gali hostile eri Russia n'ensi etibwe ya Bungereza. America atongoza bomb and sabotaging bombing and sabotaging and sabotage campaign. German nga yagezaako kuzimba nga asinzira mu Norway. Abamerika kibakola ne bateekawo Office of Naval Intelligence. Office of Naval Intelligence Manhattan Project to investigate enemy scientific developments. Omulaba atuusewa Major General George V. Strong, Boris Posh, Namufura, Commander wa unit yeno. Era unit yeno, baji kodi naming erinye lya Alsos. Nibata nuko kubanti banu unyeleza, barabe, baremese, bazule nti buli kimu, kitamulangabe bakikoze, eno bakulakulanye byabwe, ate baremese abalabe babo ababiri. German ne gwange litibwe lya Japan. America asigalenga buli kimu ya wangudde. Era ne bakola abasajja ba America katugamenti mu byonna bye bakola bali successful. Kakati echa secrecy foreign intelligence echo nacho bwekya tambula bagiza ku succeeding ewaka bakole bomu zino beri nebwerwe gwanga tebasi tubatudde bagiza ku sabotaginga okulemesa abalala okukola baagala babeerenga bebanaggwano.
era byonna katugambe nti babikola bulungi yaddenga waliwoko infiltration okuva mu barasha nga bwe nkubuulidde naye abarasha bali tebalina project yonna mu bikaseera ako eyokola nuclear maybe nga bali balina bibagezaako okukuŋŋaanya oluvannyuma bakole nga bwe tujja okubawulira kubanga nabo oluvannyuma baagenda mu kolero abarasha atuuliriza oluvannyuma lw'ebyo byonna bye nkubuulidde n'enteekateeka zonna ze baakola okukuta kwe baakola recruitment intelligence n'ebirala byonna nga bamaze obbikola bannassayansi bamaze okugatta obwongo baleese uranium plutonium buli kimu ekyetaagisa wabaddewo collaboration wakati waabwe ne Bungereza finally ne bakola nga bakoze eki abamerika balangirira nti baali bakoze bomu emu nga bagiyita the little boy endala nga bagiyita the fat man little boy bigena okugwa byonna byowulidde ebimu tetusobola bimalayo lwakadde okuvira ddala mwaka 1938 nga bayamisa ba physicians okuva hangare oswe hangare bawandiika ebbaluwa egendebwa Albert Einstein akola agiwandiikira agisayininga era agisindika president Franklin D. Roosevelt process ye yonna Roosevelt abawa go ahead babawa send banoonya uranium bakola ki finally bagamba tuleese ensi kyetalabangako bamerika bagamba nti tukoze little boy baleeta bomu eyali teyinaayina bomu bbiri bazireeta ateego little boy akalenzi aka akatono yali nickname little boy ne Fatiman Los Alamos Laboratory bafulumya ebitongole bya America bino wamanga nga byegasse Naval Gun Factory Washington DC Naval Ordnance Plant Michigan Expert Tool and Die Company Detroit Michigan ne beegatta ne bafulumya little boy nga bomu nzito ezitowa kilogramuzi 14 mu bina zitani 4 ne kilogramuzi 4 paundi 9 little boy akalenza akato si mwana tuogera ku bomu na little boy lyali linya patike little boy ono atuuliriza nga wezaako futi 10 ze meters 3 mu bugazi nga wezaako inches 28 ze sentimita 7 mu emu nga aina blast yield kilotanzi 15 wagenda okuba TNT ebinavaawo oba ebinagenda maso n'okuba nti bisimulwa awana abaakubye zijja kuba kilotanzi 15 bamerika bomu yitibwa little boy nga ebadde developed byonna wansi wa Lieutenant Commander Francis Birch Los Alamos Laboratory ne bagireeta abamerika emabega baali balina gye baali batandiseko nga bagiyita thin man naye ne bamala ne baleeta little boy kakati mukuleta little boy katusoke tulabe erinnya lwaki bagituuma little boy then tulabe ebigikwatako eno bomu enzito bweti eyali ey'omutawaana ennene ekirooto ekyentiisa little boy mu biseera ebyo essaawa eno tusobola gigeraagenya kuziriwo okuba ate zo nnene okugisinga naye mu biseera ebyo tutandise na little boy now abamerika baali balinayo bomu gye baali bakoze yefaananyiriza nga bagiyita thin man
omusajja omutono oba omukovu kati nga balina ne Fatiman omusajja omunene kati thin man ono erinnya lyo baalijja mu firimu gye baali bazannyeko gye baali bayita thin man kati ne fan man ono waliwo karakita omu mu firimu emu gwe baagenda maaso n'okuba nti bamubbulamu little boy ye baamubbula mu thin man gwe baali basoose okukula naye bagamba nti little boy yali muwanvuko ne basalawo olw'okuba nti eri baali bagitumye Fatiman kati ne bagamba nti eno tugitume liito tuleme giyita thin man kubanga nti yali mpanvuko ng'esinga kweri ne bazituuma mu byonna tuwuliriza Abamerika ne baleeta bomu bbiri little boy ne Fatiman kati katulabe gye baali baleese tetugenda kudda mu byonna development process naye gye baali baleese yali yenkana ki bomu eno yali nzito kwenkana wa ebimu mbikubulidde naye design mu bufunzi yali etya little boy ono inches 12 bagambye nti mu length ngali 28 inches centimeters 7 bomu yali atuliriza nzito nga bagikoze nga beeyambisa uranium era nga bakakasa nti weenaabeekubye ebisigadde bijja kusigala nga matongo ng'esobola okuleeta pressure high surface area bwebeekubye oba kiyite rapid burning area esobola okuleeta pressure ya kpa oba pounds emitwalo ena per square nga nzito bagitaddemu kilogramuz ezisoba mu 64 eza uranium enriched uranium gwe bakozeeko n'akambwala ekyenkaniddeawo Abamerika nga bakikakasa nti kye bakoze ebyaddala kinene ne mu byonna nga tebanna bagenda masino kuba nti bakigezesa okukikola bakikoze naye nga tebanna bakukigezesa Abamerika bomu bagirese naye tenna bagenda masino kuba nti egezesebwa naye nga bakakasa nti nene mu kaseera ke kamu nga ne Fatiman bamukoze kati byonna bagambye nti mu bye baakola bagenda okuva mu makolero kiwejjo wejjo nga bomu bbiri bazirina Amerika etegeeza ku Russia ngabe baali bakoze bomu ebbiri Fatiman ono Rusi baali bagiyita Mark 3 ne little boy ye Fatiman bamukola ng'azitowa kilogramu ze 14.7 yali asingawo ku little boy newankubadde ate little boy yali wa mutawaana okusinga kwenu ono ng'alina inches 12.8 Fatiman mudameta ng'alina inches eziwera ddala 6 era bamukolanga agenda kuvaamu kilotanis 21 Fatiman Los Alamos Laboratory era yali wakati mugenda masuno okuba nti bakola ye yali wakati mukola bomu ezo kati Amerika byonna abikoze
finally ngaina ogenda masuno kubanti ageze sabyakoze bakoze echi Fatman bakoze echi little boy echidda ko kwali kugezesa kakati atuliriza wetuko mao ogenda kukiriza tugende kukizinga kibaita Tinian abamerika bayino kugezesa bibakoze baka kasenti bijja kukola nga tebana babi deployinga bitwala mu lutalo e Japan kati bayino kugezesa amerika ategeza kurasha nti wanyi nache nakoze nakoze atomic bomb bamutegeza ku officially nga bamaliriza kuombi ulishimu bongereza yika tugamia nti yali achimanyi chali shigena masu ne rasha bamutegeza ruva nyuma nga bachimanyi nti ne waingire kule rota chasobula kubale mesa wachitagede nga rachi asobula kubai miramu wakati kakati na basajja baiti baba Amerika nga bayino genda bagezese batekateka kuba Japan naye kibakoze bakimanyi kinene ate bakitya kibakoze kinene ate bakitya kamala tebakakasa nti ne mukukigezesa banawona byonna atuliriza biri mu theory kale badide theory bamutadde mu practical bakoze naye kye bakoze tebanna bakukibalulamu tekinnama kubeera tested kati nga bayina okwera liikirira atuliriza okwamaanyi okola tukoze naye kintu kye tukoze kina bwe tunakitwala okukigezesa abaana bagenda okigezesa teba enyonyi ezigenda okutwala bomu eno gigezesa tebigenda kuba bizibu byennyini Amerika akuzi naye nekyakuzi akitya biseera bya sematalo bagezaako okulaba nga buli kimu kiba mu time bafiiriddwa pulezidenti kubanga president na government yafa Roosevelt nga project tena bakugwa vipi na kuatamu ne project esigale egenda maso ebirungi byezensi abakulembeze tebeti okuva okwo omukulembeze tekusaza mu kintu kyonna okuva okwo omukulembeze mu nsi z'abazungu ezo twogere ebintu bingi kwezensi bwe tulabayo ebirungi nga ene waffe gye tusinziira mu Afrika munga musobola bikopa that is reba mwa mwagala mu bikopeko muzine nsi project weba nungi government ne bwegwe sigale egenda maso atere ekirala nti munseze ebitongole bikola nnyo okusinga abantu se kinomu munseza Afrika ebintu bingi ebikolebwa naye nga biri ku muntu nti gundi na malavao fo kiwedde kati mu Afrika tuino obunafu obwo bali bulivaudi ne muziri nsi project eba ya gwanga teba ya muntu kati president Roosevelt afa Truman ajja kwata mu buli kimu kisigala kigenda mu maaso kubanga project yali ya gwanga kakati nga bayina kugezesa tebas bamaze buli kimu bakakasiza nti bomu baziweseza bazitumya amanya Little boy ne Fatman ne tebanna bagezesa naye n'okugezesa batya byetukoze bikola oba tebikola binene kwenkana ki kati nginaku z'omwezi wa 3 July 1945 just days nga bamaze okugira Rabbi. Bamerika basazeewo bafune ekizinga kibaita Tinian bagende
kuweko kugezesa kwa bakula kubanga tebasobola kusitula kyebasitudde bakitwale bakikube Japan nga tebasose kola test yonna. Kale no nga balina okufuna ye ekifo ekitaliimu bantu basooke bagende bagezese balabe bye bakoze biri bitya kibeetagisa okuddayo mu kkolero laboratory babeeko bye bagatta oba nedda nga kimala bumazi basitule bamuzaabwe zigende zikole omulimu ogwazikozesa oba ogwaziweesesa. Trinity test apuli enakusomezi nga kumi na bili Roosevelt afudde musawo abiri munya Harry S. Truman agenu masono kubanti ya kuatamu bebasoko mubulifinga bamubulifinga mubulifinzi bobo tunulide gwanga na Amerika kwa ndia bali duka nyumba vila balala president abera unayenga wa kugamba kubugambi titugena gira ya denga ino buinza obugano obugia na ye ebisele ebisinga mubulifinga mubulifinzi nte why chino na chino na chino na chino na chino katono ba mbulifinze ategedde ntibagenda Amerika yabadde ina kyekola ekinene ddala neba ina okukigezesa ajira mukaseera akwa kugezesa nga katuuse etiniani atuliriza gye basinzira okulonkinga ataka naye basalawo balabe ekifo gye bagenda okugezesa Tinian Island kyali kifo kubasinze okulonkinga nga bagenda e Japan kati basooka bafuna ekifo kye bayita Alamogordo Bombing Range ekifo ekyo mu kaseera kano bakiyita White Sands Missile Range kiri mu bbanga lya mayiro 12 ze kilomita 193 ekitundu kye bayita Albuquerque New Mexico site eno ebiseera ebimu bagiyita Trinity bagamba nti katutwale eyo bomu yaffe tulabe egenda kukola etya bagala bapimu kuva ku ground zero beetegereze ddala ki ekigendwa okubeerawo kati bomu yaabwe eno olwokuba nti baali bakyali still wakati mukwekweka kumakya bagenda maaso n'okuba nti bagisitula basazeewo bagitwale mu kitundu ekyo ekiyitibwa White Sands Missile Range New Mexico bagende bagibwatule obudde bagamba nti bwali dark waguru enkuba etonyerera kyebatwala bakituume gadget tebagana kukyogera bakola detonation ng'ennaku z'omwezi 16 July 1945 essaawa 11 n'eddakiika 29 ng'obudde bukya bamerika ne bagezesa bakisuula bakigezeseza balabe little boy ono gwe baali batuumye gadget yali akola bulungi bagenzeeyo wala nnyo terina bantu bagezesa kaakati bwe bamala okusuula bomu eno bagamba nti explosion yaleeta flash akamyansi oba ekitangaala ky'omuliro mu bbanga ekitangaala ekyomuliro mu bbanga ensozi eziri mu kitundu ekyo zonna noziraba nga zimyamyansa mountain peak 10 miles kilometers awe ng'osobola okulengera mu kilometers 16 ng'osobola okulengera ekimyanso kya bomu eno mu bbanga waggulu empewo eyagenda maaso n'okuba nti eva mu bomu eno yali etulise kuno okugezesa
bagamanti yali gwalinga omuyaga ogwitibwa tornado, a tornado like a burst of wind, empewo ngedduka owamaanyi ga bomu yali etumise. Balengera ball of fire mu bbanga, mushroom cloud eyambuka oba ekikka kino ekifo ekiva mu kintu nga kitulise, ekikka ekyo ekiva mu kya white ekisinga na limita z'omutwalo gumu enkumi bbiri mu bibiri into the sky. Ne bapima ebbugumu, ebbugumu liko mu mita zatuliriza lunana. Wansi ettaka libuguma ne limyuka mu futi abiri mu ttaano okukkirira wansi mu ttaka, ettaka ne limyuka ne libanga eryanda bongo yakuba. Kati bagamba nti bomu eno ereeta explosive power, amaanyi ge yakozesa okutulika nga gattani emitwalo ebiri mu lukumi TNT. Oh my god. Ne bagamba nti blast eno yalengerwa mu miles 50 kilometers 8 okuva ku ground zero ebaali bagikubidde mu kilometers 8 ng'osobola okulengera ngosobola okutugambe nti eka yabwe naye ngaali e Kampala wano alina kyalabye oba kyalengedde mu bwengula bwaba nga tiwaliwo kisobola muziiza. Bomu bali mu kugezesa baagala balabe kye bakoze. Amadirisa gaali shattered mu kilomita 125 kugezesa kilomita 125 amadirisa gaali mu nju eziri mu kilomita 125 kati okuva wano paka Masaka ziri kilomita 122 kati katubalirawo. Bomu bagikubye Masaka eri ero gye bakasuka bali mu kugezesa Amerika kye bakoze kati bagikubye Masaka wane Kampala enyumba zonna ezina amadirisa ga glasses ziika naye nga bomu ebwatuse eri Masaka ettaka ne likankana wonnaawo okuva e Masaka Lukaya oyite empigi ojye paka Kampala amadirisa gonna ga glasses gayatika. Gosaga Bamerika bakoze eki? Bazimbye bomu. Kakati ba residents abatuze abali mu kitundu kibaita Gallup New Mexico abali mu kilometers 18 mu mailo 18 in fact mailo 18 ze kilometers almost 3 okuva bakuba bomu wali otambula kilometers 3 side ne side bawulira mu sisi ettaka lya dia yuguma bagamba nti bawulira ettaka nga liyuguma mu kilomita 3 naye ettaka ne liyuguma nga kiki basudde bomu bali mu kugezesa. Abamerika baagala bamanye kye tukoze tukikoze little boy tumutwala Japan anaakola jobu kakati atuliriza baba malokola waliwo conference ereyitibwa post dam conference yali egenda maaso president wa America gye yali ne bamugamba nti tukoze test yabadde successful awo wenyini wetegereza Joseph Stalin wa Russia namugamba nti munywanyi America inakyekoze a new weapon of unusual destructive force twine ekyokwansa kye tukoze ekitabeeranga wo tukikoze. Allah Amerika n'ategeera nti buli kimu kikoze ki kiwedde bagenda kukola ki basigaza kuluma mu Japan awo na basemberedde tubadde munaku z'omwezi 16 kati omwezi oguddako kubanga bamukuba tezali 5 August kati preparation zine zitandika byonna obiwulidde bamerika bakakasiza nti bomu ze bakoze ziri ku muzuri masavu genyini bagenda okuba omuntu mulashe bamutegeza nti kiwedde beyozayozeza
bamu results zebafunye mukugezesa zibalaga nti bakoze te wali akirina eranga bali batufu okwogera bwe batukubanga kibali bakuza kyali kinene.